Sheikh Muzata mutabani we mukwano gwange nnyo Shafiki Kakembo tusomedde Gombe ye mukulu akola wali chali wange wakabinyo ate ne mwala bwe wasa Fatuma Kasule chali wange mbamanyi Sheikh Muzata eyebizibe bimuliko byebibera maka gabaki gabaseeka gabafudde ebizibu by'abaseeka byebimu ebyo bijjola be wabbiye muke bijjola bamaka g'abasiraamu kozi wabera n'abaana baki bangi baba n'abakazi abagenda naye okufa Uganda opportunity abantu balaba nga bali selectinga the good thing is nti mukyala wa Muzata oyo wabadde ayogera akulaga yamufuna mwana muki ye yamuweerera n'amusomesa kati ali ku PhD. The good thing dala nti akola mu KCCA. Kati oli yali anowe emyaka 25. Oyo yebana abakazi ababeera ku musajja nga bamulaba akola nti tuli bagagga naye nga yitalina mu contribution. Kati bwe yanova n'agenda emyaka 20 olw'okuba abakazi basinzira ku longevity n'abaana mu maka kati yafuli alina right kwabadde tayinza kuddanga Muzata mulamu kati ono omukyala wa KCCA yasomamu era alina okuba abadde alina ebintu ebyakoze tajja kwereega however kyemmanyi baseeka bonna baavuddeyo dda kiramulwa kityawo anti baseeka baavuddeyo embeera ejja kudda muki abantu abagenze mu maka ga Muzata tebasitukangako mu kategole emu awo abasiraamu bonna omukazi bajja mutereeza walina okukola ki okujja nze kyensanyuka kiri kimu ne bw'oba ofunye omusajja nga mukulu ku ggwe oba muto ku ggwe ng'omukyala fuba obe ng'oyiiya obemula akaki sente kuba kati oyo omukazi wa Muzata omuto bamufulumiza bakanyama biki naye n'omulaba teyabadde nnyo ki badadi balizenga wowe nani okitegedde ayina ebintu byabadde ayina ekibozi kye bamutaddeko awo wakiwulidde nti yanoba yattisa Muzata of course is one of the factor but si Katonda kitegedde kati wogamba yattisa Muzata seka Muzata mukkiriza temukkiriza nti Katonda kola oli yategeka kati alina okukola ki olina okukkiriza fe abasiraamu Faruku buli muntu agamba nti tokkiriza nti Muzata yafudde oba okaafuwadde bw'oba musiraamu kuba olina okukkiriza nti yakoze eki bakkiriza yafudde naye enfa gye batakkiriza ebyo byonna nga togikkiriza otya olinawo enfa endala atakkiriza nfa akkiriza nfa ki bwabadde buno obutwa kati oyo agamba nti butwa ayinawo ki ekiraga kwasinzira olwoizinga suspicion fe tulage kwosinzira Seka Muzata yafa covid Seka Muzata yafa covid era Sheikh Anas Kalisa yafa covid abantu bakyagenda kufa covid kuba yatuuse mu community abasiraamu arabe report be bantu abali adamant tegeeza omuntu ayinza obutafaayo senga tukuŋŋaana wabalabe mu kuziika Muzata nga bali ku Allahu Akbar tebali ku masiki kati baseeka bano mu muzikiti beaginga Seka Kamoga kulikayo mweruzira tamanyi oba Seka Kamoga alinamu virus tebalina masiki wuliriza ebigambo bya president making sure oyambala masiki obulwadde buki abo bonna abantu bebagenze bafa bakuliridde muki myaka Bishop wamuwulidde wolaba abantu abatandise okugwa enjole Faruku bantu bakoze eki bakuliridde waliwo omusajja omulala gwendabye kati Dr. Mulamba naye yafudde covid naye embeera za Seka Muzata bajjaze yandolinga omukyala yenna ng'olina omusajja nga mukulu ku ggwe nga wamufuna nga mukulu ku ggwe sayizi abamuzata ndabaawo neba make it a guarantee n'olowooza bwe era babange mugagga beba abalinda omuntu n'amala omugoba n'atandika bangobedde bwerere wali just mukazi wa waka teri looyo ayinza kugenda mu musango ogwo teri because tebigatta how can you say nti oyagala $5 oba ebizimbe 5 ng'ate kizimbe kimu kisukka mu $5 omanyi byobala audio nagiwulidde n'ebizimbe bya Drake tabimanyi bwe yamuleka mu kyalo Drake n'amusuulawo yes beera mu kyalo lime nanansi why are you coming to town
Drake yakutwala mu kyalo genda talina faamu mu kyalo omuntu abeera n'akedde asatu wava munno akimanyi wava munno ye signatory wa Drake mu bintu byonna babikoze babiri n'okugula emmoloka ewa wava era wava yamugamba ebintu bino obikoze n'ono omwana wengenda okugula benzi yange nenzija ne girlfriend n'ombuuza nga gwotunda nkuddemu ki nkunyiize gambe nedda era omusajja ajja kuddamu ye kati kwolwo ne bagula emmotoka jali yayajjayo sente meka mu nsawe wawava munno omukazi mukulu yes anti wulira Faruka ojja n'obeera n'omukazi 20 years ng'okola ng'abeera wuwo okiwulira ng'embeera nnungi nnyo naye nga tekiri nti aparticipatinga mu bizinensi mukyala wawaki wawaka n'ozimba akeedi n'ozimba endala of course sikkiririza mu kyakubeera na muntu n'omukeera n'omukasuka buki nze mmanyi Drake teryamusinga mpisa mbigombuulire Drake twatundako ettaka wanaawo ng'agula akeedi baali bamutemedde waggulu ng'aganye okugaba commission Drake tomuyite mmere nkutidde genda obuuza ettaka alina akeedi 35 yalwanira ettaka ly'abalema n'aligobako Mwanyi paka Mwanyi we yafa Drake omuyita mmere Drake alina akeedi 35 mukazini we yanga ayinaaga abiri olunaku lumu basiba akeedi abantu bonna kati newona omutwala mu kkooti omusango oyo mukazi ayinza guwangula bajja ba principal bakya Drake ne gavumenti otawanya omuntu owakeedi 35 oyo omukazi anoonya ki sympathy bamuweereze ku sente wanu tebibalansinga ebizimbe 5 ne miliyoni 5 ayagala Jesco ayagala n'akeedi endala ng'angaani ayinza omuntu abadde mukyalo ayinza omanaginga akeedi azaagazaaki kwejo emyaka gyalina alaba kyali mutuufu kati mu nsonga eno ye Drake nannyini bizimbe kuba buli muntu amumanyi Drake mutemu mubbi mukambwe temugenda mujjako kantu konna Drake alina ebizimbe 35 muyinza okukayanira olukuubo lw'ettaka n'aleeta amagye Drake yawunga ettaka omusawo we yamugamba zimba bizimbe buli wolaba zimba ebizimbe naye takyabitegeera Drake gwoliko lubega Drake mukazi we gwali ojja kakana nga oyo mukazi baafudde kikutuko nkubuulidde gyali ogenda fa kikutuko bazanya ne Drake Drake yasibaawo akeedi okimanyi nti Drake yekka agambye abapangisa aboyingira otasudde yekka mu kibuga waliwo yaganye oyo gyali is rotating around aguleevu alotatinga ku guleevu yeze mubuulidde sigati nti Drake agenda mutta nenze kugambe you are rotating around your guleevu bizimbe 5 Drake genda omubuuze Mwangi oyo yali avuga empaka yakayana ne Mwangi omutima paka negwakuba Mwangi ate nga Mwangi yasooka nnyo cyayi bemeetinga ne banywamu kacyayi olwamala okubaawukana n'atandika omukuba amasimu agamustressing omutima ne gukuba entunnunsi basooka kacyayi teyamulinda atuuke n'atandika omustressing ku masimu nga baakaawukana yagenda otuuka eka Mwangi yawummula buwummuzi omukyalo ono mwamagezi ki njagala mugamba ekintu kimu mukyala Gilbert Bukenya ebintu ebyo yabigezaako ntinda wano ministazibire juzi wallahi abo abasajja abakuze n'azimba ebizimbe ebiwera mulimu oba ayingira mu muzimu gwa sitaani ogenda saba Drake ebizimbe obujulizi bujje nti ddala wabikola naye n'abaana muyina naye ne Drake akutunule mu maaso agaye tolinaawo kintu ku bintu byange ye Drake mumanyi nnyo simulabye kati Drake mumanyidde ebbanga nkugambye waliwo lwe yatunda ettaka lwe bamugobera ettaka ba buloka okuzimba akeedi diiru neggwa commission ogimanyi 15% neyeesibira mu office ekyali ku Wilson bamugyayo n'ambazzi babuloka ne bawolera Drake nagamugagga wayo commissioni Drake senga yalinawo waayita nakkirira ekizimbe oba yali asobola obuuka Drake yali agenda kubuuka dduke oyo ye Drake mukazi wa Drake you must have known better era owudde bamukubidde agaabi abo bya kooti ojja tukayo ba principal judge nga balina office ku bizimbe bye waliwo judge Manerenda nti newoddiza omusanga embaala akuyita mu office ye akukkiriza ogende kambalanga yayonooneka kambalanga Mwangi ono
jaji manerenda ate omusango kasitawula tebakutte nti bakwatidde embaali akubira depisi era ne bakuzza mu kampala gwe tutambula olina sente zange kati Drake nkubuulira wano Faruku he cannot he will not he cannot Drake Lubega alinga kalungi omugagga Allah chali wange gendo tawanye kalungi ku kizimbe tibakamusiba ogana bugani musaso bitu byonna nabijja mu dduuka yabitwale wakaawe omanyi Bill Gates era zabe sima Bill Gates ndeyo onyaffe tubadde ne Bill Gates mumanyi bulungi kesisi yasibe kizimbe kya mugagga ky'omulungi awo ya baana muto balina n'eddiini oba aina formal foundation ya parenting kuba yasonyiwako abaana mu covid awo ne juzi naddamu yasoka myezi eki n'abaana aga byonna ebyebabira kati bikoze eki yehamu kubanga bahamu banaddiini bazadde bewe bali ne maama we hamu okimanyi nti afukamira ku magulu abiri ng'abuza maama we kati alina parenting kyokulaba ekimukulembera mu kamwa kufumiitiriza balina n'eddiini kyoba tuwana ne full figure atuyitirawo isima mufumiitirize bantu abalala okufumiitiriza ngenda njiga okufumiitiriza abagagga b'omu Kampala tebasaaga abagagga b'omu city gw'omanyi obugagga bw'okuyimirizaawo akeedi zanyira ku mutaasa akafeera obutegeere olaba nga akuze muzanyireko nze abantu mbewunjawo bonna abagagga mbamanyi zanyira ku mutaasa akafeera kati mukyala jjali yanjagala okukulabula musiraamu munno Drake Lubega mugende kompola yagula omuzikiti gw'abasiraamu ng'akimanyi ye Drake Museveni yamuyita n'aba Drake Lubega yite guba ate ng'akuguze mu byakifere naye ng'akimanyi ng'agera kufuula akeedu tomanyi wawo ku kibaati awo awali Gazalani omajontolo olwali awo Museveni itituku gavumenti yagula omuzikiti mu mampaakyo mu biseera byamubajje wallahi abasiraamu ne batabuka abatabuliki nga tebisere byatabuliki bakambwe itituku the government ne bagamba Drake zaayo omuzikiti tukusasule Museveni paid Drake twice the money Drake yagamba Museveni nno ndowooza ozanyisa kenkizaayo leete sente za mirundi eki ye Drake kyonna kikola Drake omusawo yamuloga kuzimba bizimbe era wakeera n'alaba ekizimbe ng'anoonya waziwokeera n'ogaa nti olina kyoyagala ku kizimbe in fact omukazi oyo nandi mugambi yandyesire nti yansula bampeeyo $1,000,000 meka Drake awayinza okukuwa naye sitosikwata Allahu akbar kabira Drake ajja 7 ogw'ekiro n'alambula akeedi emu ku emu naddayo ate ku 11 n'asookawo abakozi oli ayagala ekintu kye bayita ekizimbe Drake born raised for war kasita olutuuka sigenda kusonyiwa kati twaweereza omuliro kumuki ate nga tuli b'amaanyi mu ggwanga ne gukankanya eyo na mu state house gabagana ki ekiguddewo ani amanyi abantu bano ne batugambako Madamu Lumumba nga atutegeera naye n'agamba mukazi okitegeera ategeera nnyo ajja kuba sympathetic erinnya full figure ne banoonya ne bagamba lawyer wa president Kalugire Edwin Kalugire kuba naye musajja mukakamu nnyo okitegeera General David Muhoozi ne banoonya paka bebagala naye abo bemuliko mukwano gwabwe wa Hamisi Kiguudu kati awo nibo bategeera Secretary General n'abuuza Hamisi oba asobola otumitira Hamisi n'abagamba abo seetaaga permission yammwe n'ampitirawo n'ayita full figure bigambo ne biggwawo nali namugamba siteri kusanga mmanga eyo era ne kale nawagambye ggwe bw'omanyira nga toddanga kwempaya eno eri ku Hami shopping center tokola ki ebirala ng'ogendaawo newomanya naye nenkusanga eno nga wammanyidde otegeera empaya tumalirize muwala wa muzeeyi nga mulaba nnyo okugundi nga bakolakola obuvidiyo Natasha kikyaliko Natasha ali yeesonyiwa amawulire tegamukube right now adadda nga bamukuba bati omanyi kati kuba tabadde wa mawulire tabadde wa mawulire abeera mu life ye
Nanti aba Facebook bano katso bagendanga mungo talina kyabagenze yazze taata we afuze emyaka 3 mu 5 Natasha abadde mwana muto mweyijo n'emyaka 3 mu 5 kati wono wawuya kasolo mind okuparticipating ne taata ate favorite daughter we ge muwala ogwasinga okukola ki ate muwala wagezaako muliratinga ne social media okitegeera timu ya Museveni bakadde babirivinga tugende simanyi gendo ogabe saa abantu bwa Natasha bukola yes bumukolera anti ge yamubuuza amuteeka mu normal life abantu kati Natasha ye yazzenga akitegedde ndi timu eri around taata we emulimba naye kati yeetaaga ate amanye ekitambula mu new world kubanga Bobi Wine abakubisa ki social media kati na ground bamusona kati Natasha kyalina okukola kufuna babloga kubanga tukola ffe mu competition zaffe nale tuli facilitated kubanze ndi mu competition n'aba nupu kati tekinetagisa kati wenzigwamu amanyaga olaba yali ayaye so I keep in the momentum nenga teba to facilitate kakati Natasha is a person azo directing a campaign ya tata we normally mbantu or this not this Museveni was saluting kati yenga muwala we amulaba informally yasonga dad tukola ka video era yamuyita daddy. That's a good idea. Naye nabadde njitidde nti abinzo leeta mu abantu amaya abantu ku social media okuwaba abalaba biki katiba no ate ne angenda ntuufu ba president tubayita abasiru ako kennyini muwala we katambula nakamulaga ggwanga yes naye kati we muwala mubulira ekituufu kuba babadde bamugira badde bamufera anti oli muwala we ate ba president batuka myaka egyo bagenderere Museveni tolabe Trump abadde akola n'abaana be Museveni ku age gy'aliko anoonya bantu bali trustworthy Natasha ali trust kati ne ba president baveeko their statements are very big ako katambudde ne muwala we ekigenda omukubya sibya social media basikaveja mafia bagenda lowooza Museveni aleese kati muwala okitegeera tebasobola mukuba bagenda mukuba lwekyo okutya sodde lwaki bamukuba sodde bamukuba Natasha fatuwa omulimu tumubeererewo bamafia gwe ate bakulinako obuzibu gwe ne bwakuwa bo bali ku ye kati kyegambye katolaba sodo okumusitopika ogenda mu parliament kiri kikulu nnyo bamafia kuba sodo wajja mu parliament ate Museveni ng'oga ataliyo mu parliament bano boolanya abaaki abagamba toddanga mukola statement ng'egyoyogedde mbala mbi nnyo eyinza okujjako bantu bangi eriwo byoyogedde byonna kubanga kugambye nnyonnyola kyabadde Koboko n'ogamba Bobi Wine musajja mugezi nnyo nti yalaze abantu nti abavubuka be bali mu kintu ki one let me break for you Ayume mwana wa mugenzi Ayume legacy ya taata we yemuletera abantu bamuwagire mu government akubani Anite olwa arrogance Anite gyali ataddewo kakati Dr. Ayume oyo muvubuka abadde akola mu State House emyaka 15 okitegeera kakati Dr. Ayume yakolagana ne Bobi Wine mu kumobilizinga eri bajewani Anite but Bobi Wine Anite nasigala ng'agamba nti temulonda Ayume akolagana nani yali abaddeko ne Bobi Wine like ba youth story kinanyira kwesimbawo ki Koboko eyo si reason Bobi Wine muyayi ng'abayimbi bw'aba atuuka agamba sheri eti bantu bali biki bantu bonna bawoza kapapa kapapa okay kati aba ayingira Koboko bamugamba nti Anite yagamba there is no people power in Koboko. I am the gate to what? Koboko. I will not allow Bobi Wine to what? Koboko. Yabadde talinayo bantu naddira abawagira Ayume kubanga balina beef n'Anite naye okugamba nti people power teri eri n'alaba abantu nga bangi bamugamba wana Ayume yagenda okukola ki yakikola era bw'atyo bwe yakola Kasiyano Wadduli bwe yakola ku Mwiru
era Muiru yagamba Bobi Wine didn't come to Mbale because I was weak. Bobi Wine agenda wali muntu ali strong. Omuntu yekka gwalina okugamba nti yamuteeka mwampitise mu kumuleeta entirely yebasalirwa. Bobi Wine ogenda mu Arua ku Kasiyano Waddu yali ku muvubuka mulala muto. Okitegeera musema mumanyi bamuyita muki ne bamugamba ground weight. Ebyabayimbi bebekulu byabagamba byabalirako kati ekyo bakita sensationalism. Genda nakikola ki nakiriwo. Tulimu political dispensation, multi-party dispensation. Constitution ya Nupu egamba ki kukuwagira opposite opponent. Taina oyo party. Taina party. Obanga omuntu obuntu mwenale. Enale mu owagira oliwe enale mu owagira opposite a candidate against party. Bagoba mu party. Bwe ino gamba. Obo ino gena mu disciplinary. I want people power to explain to us. Boendo singa ayume. Ayume nabo nagamba thank you so much na enze mpagira mu 7. Ayume Wenale. Yena akipinga principle ya party. Nayenga same time okimanyi senga akalulu tekagenze bulungi waliyo ways B woyinza okujjako president koti ne mu parliament. Mu parliament you require 3/3 of members of parliament. Kati kwato oyendo singo otia omuntu alina olwedde ba MP abali opposed ya asatu nga ne parliament etudde ina mu 280 mu ki mu 8 ekyo kitegeeza ebintu bibiri. One, you are either a project of somebody or you are gambling. Yabadde iganga nagamba Kadaga. Ekitegeeza Kadaga wenale. Naendo singa Kadaga. Yatuse moyo naendo singa wa FDC. Anti nze mbadde mayaba ndo singira mu principle nti bali real. Ate babo tuli mu multi party babo bali real batya. Why didn't you give them a card? Why didn't you call them to your party? Gomanyo ti ali really. Atogamba Nupu everywhere. Ate kategeza kati mukoboko temina o candidate nga oliwe yagamba. Okitegedde kubanga gundi yatula ku TV odongo tunagamba mu Northern Uganda osanga olemo okufunayo wadde fulaga beyala wa Nupu odongoto. Kati kyekugante koboko babo nte yabaddeyo na member wa parliament kati kikyamusala nakozesa beef okwenda osinga ayume okuhitinga baka kwani anite. You get it? Era anite yakoledde tweeting ayongera ku Bulaka Mail nga ayume ndino na wanu opposition. Kati musabira nzo tali okuteka okini ayume kibakwenda osinze ayume bayinza tena okuteka ne batandika olowooza nti anite byayogera bituufu. Nowe miso omulimu nga toli yanga nojja mu parliament naye nga tewali wadde ogenda kuba minister wa state ne baga oyo mumulekaawo. Kati nkugambe Bobi Wine is in two ways. Tebannavaayo kwennyonnyolako ku ekyo. Mbunze ndaba omuntu nemmanya nti ono ate omulaba oti aye pulezidenti olina prerogative emulaba. Museveni yalina prerogative ejja omuntu ewatu n'amuteeka eno kwa eki sitting president. Naye mu multi-party dispensation toyinza tugamba nti Besigye oliwo FDC n'ogenda ekayunga n'osonga kuwa DP. Anyway, Farouk muli ba people power babuli ebintu byange ne mubinyooma naye mu maaso eyo mujja tegeera ebintu Bobi Wine byakola biraga ebintu ebi ayina mukama we mu Uganda wano bw'ataba tumukunde. Temwekanga politics muzibu ne mutuuka maaso awo nga bulijjo aba Nupu mukama wammwe mulala. Mbagala nnyo ba Peter King Kong worldwide and nobody else. Ffe tuli ba official blogger ba president wenva wano ngenda mistil breakfast chai masaji spa nencha musuke nene njeru Frank Gashumba obonsanga twogeremu kakati Nancy campaign ze sinaziraba wakubanko ngana ye yadawo Nancy ayita bagagga bamuyamba sente za mafuta za mugwako. Nancy ayagala mulimu mu UN eyo sikwata ko Museveni munga otalina kyaliko. Okay. Webale nyo webale dala isima Katumba oye tweyanze